omutima mpulira guyika nkusaba ngumye ngumera nsubiza ebigambo bireke babitondeka ebyaliwo nakyusa nayisibwa bubi lutalo lwakiyekera kale ndesiga ngumya era nsubiza ebyangenole byonna nabireka mbe nawe omutima gwange nenkuwa kyenkusaba nesige kuba ndiwo guno omutima gugwo ontumbizanga kayitingereyo mu malungu nga kasana kememula ompisa bubi nga koye kwe kugenda kibuyaga nga bwakunta enfuufu siraba nagendaga ekireyo mu matumbi pawa mukange mbuze takuse biwata kitengejja ku nyanja bwempamanta biroto byantiisa kusaba ngumye ngumbeera nsubiza ebigambo bireke babitondeka ebyaliwo nakyusa nayisibwa bubi lutalo lwakiyekera kale ndesiga ngumya era nsubiza ebyangenole byonna nabireka mbe nawe omutima gwange nenkuwa kyenkusaba nesige kuba ndiwo guno omutima gugwo I wanna know what inside your heart, 'cause mine is empty without you. Put it on a sanawo muri numango musabuzo mbalagala ningalumidwa kamwaka ino olubuto mulezi yamukozesa bino at least feno kati nonze so kumachingako ne Dennis naye era kusobola simanyirayo omwepikira nepikira kyekyo nawe uza abasajja senga ndaliwa kumwepikira senga nomutwala dda wadde nisitasobola wamba Dennis yakungamba yangamba Keren wewale Ruth mulogo Ruth olina omutima mubi mulimu ebintu byogendo yasamira ddala Dennis omuvuma yakola ki ndi mukwano gwo ovuma Dennis yakola ki omuvuma yakola ki ai Dennis muvumyewo bwamwagala lutalo ekyo mwagala si buzibu olina nugu ate Ruth kankubuulire togenda kufuna musajja akwagala nga tonaba kwetereza mutima kubanga gwe kenyini olina omutima omulogo owulira togenda kuba na musajja akwagala nga gwe kenyini oli mukyafu wenaazeko ku mutima tokusobola kufuna muntu akwagala saasira nno naffe tuludde naawe kati twakumanyira tukulabanga omuntu ali awatategeera Ruth ndi mukwano gwo ensowera ekwagala yekugwa ate nno kankuba ensowera ekwagala yekugwa kuggwa vaalu yakuwona bakubya wale twade mukama yakutuyamba notayingira mu family kati ogiri bali boti family najingira erugu wenekuluma tosobola togirinamu mwana ogirinamu ki ebyo mwana si bikulu nakyo manya family ndirimu munda atosobola mukyabamanya tosobola mpulirizaako kuba sina na budde nze nina ebyokukola sina budde bwo Karen ndi mukwano gwo kubulanga mukwano gwo Karen weefuge leka kana kukozesa nsobi kana ki kadde nesi leka kana kuwabya Karen laba wenna bwoli nze manyo ina ebizibu Karen abantu bagenda kugera abantu bagenda kwogera ko sikoleke obadde nizo omwagala Karen edda nisinza nabiva ndagamba abasajja nabesonyiwa nkola byange tosobola besonyiwa babasajja be bakwesonyiwa bagenda okizula nga totegeera kizoke nenze sobola kudda mukola nsobi nga gwe gyoli mukwepika ku bwana buto kunkozesa bya kisibu Ruth Karen ndina ebyokukola tuulako ewaka lekerawo okwetalaatala tuule waka lela lubuto lwo nabanayo nkadde ologera godizuuza kukyalo songodde eno dderi kale singa wali omwana ajjala kuvamu oleme nategeera wa waasigadde ekisooka obeera bwereere nga toyambadde ajja kuyitamu agwa wantu omulekawo nga totegedde nti omwana waasigadde awo olowooza omwana mwali mu lubuto naye simanya olubuto lwagebe nafuna lwe lukuluma kale omwana omufuyisa empewo Ruth yakati gwe sijja kunenya nti funa lubuto ani agenda okuzaalamu tewali
siriza nakunenya sisobola nakwongerako totegana ndi mukwano gwo Ntayomba gwa wange ne bano ogenda zala nze ngendo kunyiga bonozadde nenkusanga mu ddwaliro ngoza okundaba ate ononkolaje buto omwana wange katero lidde sina kye lisobola okukola era lijja kujja olaba yaluusi nafuna ekizibu kyonna aga katonda mugulu oladde siyajja wange n'akaabira eyo ng'obuze simanyi obuze gye bakuwambira olwo onoozala agenda kugamba ani ajja aleero omwana we Kirabo y'anajja anayita ate ne wamwe tebamanyi naba luli Valentina amwekanga tamumanya awoza omukolo sinajja enanga yesinisa ne ngamba leero nno bino nze natunulangaawo ngamba keneka na bukenesi tebamumanyi kankubuuze tugende biwedde okusayina kyakwogera kankubuuze Denisi wange akwatako Denisi weka uwa sina kye mwagaza namunange oli mulalu Denisi wakaren Lucy ntandise okulanga totegeera kano oli mukwano gwange naye tofaayo Lucy nefuna ekizibu kano yogera nnyo tugende mukwano naye nga byebyo kano omwana omuyisa bweru omwana ajja kukugwako tuyinza n'okuba tumulesaawo we tubadde Kulikayo weeks abiri ziweddeko weeks abiri ziweddeko ennaku 14 ziwedde Karimu agamba atya wabula onyiridde serious onyiridde mbufumu Kulikayo wa Karimu agamba atya omusajja agamba ki ennaku 14 ziweddeko mumaze okusinika obufumbo bunyuma onyiridde kwegamba ennaku yange gyessanyu lyammwe temumbuuziza nakumbuuza Rose ki ekibaddewo tulabye ng'okomyewo tutadde 14 ziwedde kati musinika kyamayi just badde Rose twakugamba omusajja omulege n'ogaana kati tukole kale nobatunira n'amaaso ne gafuluma go galina bye mulina okuŋŋamba ebyo saawa zino mufo ky'okumbudaabuda mumanyi ennaku gye nnina nnaku ki tewatugambye ogenda wa Karimu n'otusiibula n'ogenda ewa Karimu kale bannaayo obeera n'abantu ababo naye ate nga bazibu kwegamba mu nnaku yo mwe basekera lw'olina ekikutawaanya oba lwobaza eddiiru n'egaana mwe basekera kati mwe muwulira musanyuse nnyo Karimu agamba atya mukyala Karimu omulese ali atya ate gwe kase wandibadde tonnoonya nnyo ku mbuto ze waakajjamu ezirina bataata baazo wandibadde tonneesibaako naye ate nze saabeesibaako ate gwe nawe wandibadde tonneesibaako ebyo byonnyina bingi nebba wakase gwe wayagala naye zisaabeesibaako era nze nonyina omuntu omu gwe nneesibyeko naye mmwe ate wuwo omuntu omu omuwo mwesibyeko lwa nsonga mwagala ate naye anjagala kati bw'aba akwagala okola kiwa akwagala omwagala okola kiwa mumbuuziza ekinkomezzaawo oba nedda kati okomeddewo kyemwandisoose ate ekisoose kyemusembezzaayo kati kati mumaze yongera okukyakanya musuubira njabba nyumiza ki ekikukubuzaawo ekibaddewo kale baana mmwe muli bazibu mufunye gatsi ezimbuuza nti no lwaki Rose okomyewo Rose tukubuuliridde ove ku musajja ogaanye kati oyagala tukukolere ki lwaki okomyewo tunyumize kiki lwaki okomyewo Kiki? bino bimwe byemuseka byampewo
Tuwadde mulaali soka otubulire. Lwali kinga musose kunsekerera. Tuwadde mulaali soka otubulire. Ki ekituuseewo? Mumulinde emmotoka kene paakinga wano ng'ennonyi. Wangi maama. Ng'olaga. Kale mwabadde ne safari. Naaweereza wa boda n'ampa ssente n'enkomawo. Kati bwe nkomyewa like yankubira essimu n'aŋŋamba Rose. Mwekisinga bbiri tugendagenda e Dubai. Ija singako Hamza ne Rema mukwano gwe bayolesa e Dubai. Ogenda ddi e Dubai ate? Munaku bbiri. Era kati mulekedde ebintu byange agirabye. Preparing it so that you can travel. Kulika. Nze mbadde manyi ono byeyo naye Nenda mufune gwe mwesiba ku nganzi. Ate twesibaako nze seesiba ku bantu. Kale mufumbirwe. Bw'omwagala n'atakwagala. Akaseera eka n'atuuka tujja fumbirwa. Kaseera ki munaamala kumera miti mugundi mulyoke mufumbirwe. Tugwofumbiddwa era ndaba naawe ozunga eno n'eri. Nze sinnazungako omusajja wange muyina tuwagalana. Naye walayitudde byamazima. Rose ekikuzunza kikulu. Ekikuzunza kikulu. Mulooza munaabeera mu kana akazigo. Bannaye sikyogera nako ne bampulira nze sibeera wano era mbasanzeewo obusanzi. Tobeerawo. Kati genda ebuwo. Oba tobeerawo. Ngenda. Mu weeks 2 muninde kungenda genda. Weeks 2 ng'osula mu kazigo. Tonyumya gaboozi ate naawe. Tokyogana kyoga abantu bayinza okiwa munange embeeramu. Ogenda Dubai. Ngenda manju then mtekke ebyange. Mu weeks 2 tugenda Dubai. Ni Karim. Kalimu ansuubiza ensi neggulu. Keren, badde nkusaba okwatirire tutuuke waka. Nkoko eri emmumbwa gye naggulira egenda kukakkanya olulumi. Naye gwe omanyi nti nno okuva twavudde ku pate siina mirembe. Kati oyagala nkole tugende oyo emmumbwa egenda okulira muno omanyi ng'omuntu agenda mu periods. Fela of menstrual pain, yeah. Ate ng'oli lubuto naawe. Simanyi. Era mbadde ngamba oba omperekereko tugende mu ddwaliro. Olinde ekyeddwaliro tuyinza okuba nga tukipapidde tugende nkuserere ku eri emmumbwa. Bulijjo gy'onywa. Kiki? Keren kiki? Lens. Oluto lunnuma. Kwatirira ku. Keren omusaayi? Keren obadde ki? Keren naawe. Soko. Nango tumbe wanjangu mukwanjangu. Kiki? Omwana yeerumise. Tula wansi, tula mpola mpola. Kwatirawo bwe, kwatirawo. Tula wansi naawe. My baby. Omwana abadde ki? I don't know. Kwatirira ku mukwano. Kakkana. Nancy. Take me to the hospital. Karim, oliwa? Badde nkusaba ompe eddakiika nga 10 ntwalekere ni mu ddwaliro. Ali wano avaamu omusaayi mungi nnyo bambi nyamba bambi. Kale. Emmotoka ejja. Antikwatirirawo bwe ntikwatirira. Omwana wange, my baby. Obulumi mungi. Tula wansi tovaawo. Kandete boda tugende mu ddwaliro.
Six pack olulenzi soko jeda nesinawe. Jangu baby. Olulenzi. Nyamba kintu kimu ngambe byo ngamba ngenda mwangu ndi mwangu sina budde. Nene sichoga mbadde tondabye. Nkulabe nkwagaza eki nkwagaza ati. Nene seka kuneyisiza akata nawe bwotyo. Ate no wali lino liri namukadde. Yonna likulaba lirowooza naawe oli wajja okumba olwanye naawe entalo eza titookero lutwa zonna zonna ozinyumya simanyi obote ttu ezamiini zonna zonna ozinyumya naye yalowooza alina lulenzi lutombo olulenzi six pack. Wena weyanguya omaliriza ngenda kiyo papa olagawa kyoga tutalina budde bwange obudde nali mbadde nabwo wena odduka onoogwane ku mayinja wenna otalantuka gumayo buli muntu omanyi buli kaseera omuntu abeeramu byakusinika mannyo abeeramu byakusaaga ate olumojja gwa ku muntu akutema ejjambya kuba abantu balina ebizibu byabwe exipaka tonjubisa naawe olulenzi yali atya namukaddewe terisikingonyiza sibairingako onyume naawe tunabeeramu ebyo pakadde emmere y'omukola ekyakuli mu lubuto anti mwe abali abateesiteesi wena tokyasobola nakwogera ekutuulidde yedoni sokoleke buno sokoleke ogunga gulinga omusayi ninga gulabye ne mu ngalo ze kiki weesaze ogudde bino by'osaatuukasaatuuka amazima ebiziwunze byensanze olunaku simanyi nakyagenda kukola kereni simanyi oba musanga oba simusanga avaamu omusayi mungi avaamu omusayi mungi simanyi oba avuddemu olubuto nsaba bikira mariya mukama katonda akana kange tekavaamu maama w'eggwanga yamba era siba mu katemba naawe sikyogezako okwo gwe omusayi gwani oguli mu ngalo ze kereni abadde ki tubadde tudda wakanka ngenda muwa kuddagala nga tuli wali tugenda n'atandika okuvaamu omusaayi kati mulese wali nkubidde kalimu aŋŋambye akyalirala kati noonyako kaboda mutwale mu ddwaliro simanyi kamanya oba omwana yeyeerumisa simanyi omwana yeerumise omulese saidi kikeni waliwo eri emmanga naawe dindako denesi ekikulu naawe gwakusinga n'ogenda ogwa mu mukadde ebintu bye walikoze n'omwana omuto kati wulira oliawo oli mu kutoba nantalo z'abantu bakulu ate denesi nkubuulire oyo mukazi ogenda mumufunisa embuto ezisuka ne musanvu nga ziva mu buvize nkubuulira lwani olugezani ezigenda ovaamu damu okyogere nja kukuba nina ebizibu ebimala ate oli mukunjasanina kuzaala nga zonna zivaamu gwaniagaembuluvuddemu oyo mukadde tasobola zaala gakulema ofuna omwana omuto omuzaale bulungi wuyo otandise okuwanirira lekerawo agagambo go ebyo byologalogo jaloga mulala okitegedde ani akuloga ani then oyina okukkiriza amazima nabanayo oyo omukazi tesobola kwetikka mwana oli mulenzi muto wadde naye sigwe muto ennyo owulira negwe n'obeeraawo kati otandise okuwanirira odduka na misaayi mu ngalo opakuka ogenda kukima booda negwe kirabika oli mu nnaku zaana ezisembayo ojja kufa kuba essaawa eno nkukuba aba nange nenetta kuba tomanyi kyeneetisse wano ku mutwe mu kifo nkugamba ebizibu bya mu kifo ky'okuŋŋamba oli mukwano gwe oli mukwasama mukwano gwange naye naawe oli mukwano gwe then sigwakusinga okwesiba ku mukadde oyo ogenda ziwa nze nkulabulanga mukwano ate mulabe nno nesiwagala kunzitira n'obeere nemisi nze ndikuba ani gw'omanyira ani gw'obiga ndiwo kuzaalira ttaka ngenda kuzaalira ttaka gwakusinga buzibu bwo yegwe oli muganda wange gwalina okunsalirawo gwenyina okuzaala ni mukwano gwange nezo nina okuwabulako bw'osuubidde buli omu mugumba nga gwe kandeekanira sebo saawa zino oli mukudduka otalantuka simanyi onoonya booda gwagenda okufuuka taata simanyi oba oyinza n'okutuukawo n'oddayo ngaafunaye kenyini oba olaba nga tekikutteeko tonyamba naye lekeraawo okwogera ebyekisi era sobola kukuyamba ojja ggwa mu mbi z'abayaaye ojja mmenyeka amagulu kati nze kankubu oddangamu noŋŋambe ate bw'ondaba nga wano yita eri kuba kati toli mukwano gwange then sigenda otaase mukazi wo nze nde kagenda eritwala eri yanadduka ajjudde na musaayi mulabe yanaasatuuka matuka enemukuba n'omukuba
kamukirabe wano kere niyo yayagalizanga nnyo Daisy olubuto lw'okuvaamu kati kituuse ku ye lweyagaliza muka kitawo lutta nnyoko gwe nga wandabye ennaku wano ewa Karimu kati naawe kifiiringe tonna emmotoka eyinza n'okikubanga kyeddusaddusa nnyumiza omusayi nkole ntya n'akasooka okulaba mwagala nnyo n'ebikadde n'abaana yonna yakaddiwa tasobola kweti kadde omwana nawoolera mwana kasasiro ye simu yange nji kiyinza n'okuba kinsaze ensawo. I wanna know what inside your heart, cause mine is empty without you. Put it on a sana wo muri numango mbusa busomba lagala ningalumidwa kamwaka omukwano gwo wansesera mbangali eyo ku mwezi ekizungirizi ky'amapenzi kintwala